saba sajja kabaka bayawukana najjinda emyaka 15 weddu emabega bajja kubikola okumati saba sajja kabaka is a gentleman tayagala kulaga public it waliwo ekintu kyonna. They separated 15 years ago. Najinda asula wala, saba sajja kabaka asula wala, basinkana ku mikolo. As simple as that. So katikuba mwota deko, ajama this a mission. Mwonzibule kwa mwosangu. As long as witness wange, yenyini yenyini. Ategu mwagaro okuta. As long as witness wange yali badde mu court okuwa obujulizi ategu mwagala okutta. Mayiga gw'osasula Najjinda check zajjira ku mukolo. Mumu wakati wa miliyoni 2.3 mu mukolo gwajjako mu Buganda. Katika mbyogere. Bemba tamwena chemo kweka nga mission si ya kuta sawa sajja kabaka nga ako ya kadda kati. Mumuleke abere open mu public buli muntu yenna arudde okula ku sawa sajja kabaka mikwano je abalagira naba mbejja basava abamasaza abakulu bibika buli mwagenda abere sawa sajja kabaka. Ne wabanga atudde mita za 5 nga akateba akatadde yali masking atudde n'abantu bena ayogerera nabo as simple as that shiga. Net the moment you come out, you start blocking each and every person for medical reasons. Kaba katagenda kulaba abantu. Oh, whoa. Ani mwaniko muvuga reverse psychology. Tumugenda kuvuga mtu wanu itu ya reverse psychology. Echo to chigani. Kubaka waka wiyada kumo ya zata ambula. Very healthy. Ngari happy. Kati mumu sirinze off. Temwagala muntu yena musinka ni mtu ukirize missioni. Era ndegeddeko nti mwina sente ze mutambuza ku ministry media, ku social media, okwa bloggers okutandika okubuuza abantu bazaako ki. Nti lwaki mujolongo Obuganda. Era in case mugenda kubera force okuwandika ebipapula ebivumirira abantu abekalakasa kuwa Ssaabasajja Kabaka nga nekamu akawogera muntaddemu erinnya lyange. Kiro kaki bagambe amanya genze Lumbuye. Ndi muzzukulu wa Lumbuye. Nzikibwa Ttanda Kiwamya. Ensibuko yange Gomba Busoro. Sisobola kuva mu Ssaabasajja Kabaka. Kubanga mu kirayiro kye nnakuba ng'Omuganda nti wendigwa waligwa. Ndirwedde okumitinga criticism, abuses, necho nacho nechija. Lwaki ndituuka muguru katunaga ati musajja gwe waliwo ku lw'omusajja oyo. Nkiddamu. Ndirwedde nnyo okuwiirawo omubiri Ssaabasajja Kabaka. Lwaki Katonda alinsalira omusango nti nayagala nnyo Ssaabasajja Kabaka okusinga n'abaana abamuva mu ntongwe. Mauli ya mwagenda gasa sura gogele kubantuba demonstrators wawudu waide wachikola. Gogele kuba bloggers ngamba malishinga. Muteke wawa yimbi mawesende makube nyimbe ezivuma. Ezi condemninga. Na ye I'm ready for each and every criticism on social media. If it means to take my life, I'm ready for it. Anti nzenu wa mwagari ya tudeka fomu gurama. Nenga atebu ndakuzo mwezi sato mwezi ugomu kaga. Mugi nane mula mbula kwe na wogongo. I'm ready for that. Sisobula firu wa mwesebe. Nisobula firu wa mwesebe. Nisobula firu ya Ssaabasajja Kabaka. Echon chidamu. Chona chona cha mupulani ze. Okutambuza chalo kuchalo. Ntulumbu ye mubi. Yes. Ndi mubi. Nendi yade yade kongo mubi omweru. Siri mubi muduga vunyo. Ekirungi nnyo nti abantu abatamanyi kati bategedde kye kitufu kya byonna. Ompulya bulungi nnyo natandika olutalo n'emyaka 4 emabega nga teri antumye nalutandika nga nze nkyawulimu abantu batwegasseeko kyonna kyonna ekijja ngenda genda nakyo kubanga Ssaabasajja Kabaka waatali Abaganda tetuliiwo teri agenda kuba na ttaka teri agenda kuba na mirembe mukitegedde. I'm ready for that. Mayiga ne bo spending obulima wabo n'obutunda for babuyita batya n'otunda obulima wabo for transplant ng'oyagala sente zibwanyisa Lumbuye. Polisi nkusaba ziteekemu. Togenda kumpangula.
wano ku social media ne ku mainstream media ne wona tugenda kufafaga na kati it's a open battle kubanga sete wazitambuza no sindika no chiri wachi chivuka chikola kumbote chibaita bule wachi wasizo mwakazi chiri ku social media tichimanyi na mbosimanyi mwana ya protocol kuchisa what protocol is not a culture tulina culture katigwe yei tomoganda bule nga tumanyi na culture mo protocol aba ino kujanja bakabaka bajaja sabasanya kabaka nabazana babiri benda basomesed katugoza mwale protocol mbonaji na wali kwa yoko miaka 10 musimai katikiro bamugoba da junju amazemya kebakata na kitawi sar agnes naba witch as agnes naba witch yabadewo bamu baya ukana wakwanza sabasanya kabaka asomola kula gakasima yilo lengachi sabasanya kabaka muongereza yakulanga muongereza no muntu gwagenda okugana okuingira no gwagenda okugana okuingira mungeza kutela ka prika plastic smile na kusekirira ninga agageto genda kuingira bayi dawo kino kanchi bagambe kabaka abaganda rale mwe na mutepo okubiri ye mosajja asobola okulaga smile ne bo reversing a smile ye etegeza kirala kubanga yatendeke bwangereza toli sanga mungereza nga agenda kutta oboku mechintu nga munyivu no abera very happy nyo okuwa impression ta chagenda okuko niwa batakubye de kiroga tutachi patatanga nyo mutima mulungi so chonna chimole ku kisawe nga smiling about those people he knows exactly who are those people nebichi bagoberera mukitegede kati gwadde lobuza smiru buyagenda kubagina kuzaku ngira kuzaku nyoko ne mwanyoko bagende ye mumpenja muzaako ne kulasa basajja kabaka each and every kutisa. Ne muna tuzo chikula Buganda ne muna yita bazige ne muna yitani am ready to defend sabasajja kabaka kubanga muganye mu defendinga mwabadde happy nyonga bakimezzo ko nyo muntu akubuzwa dosa nyo kila chicho bade tulwanirira kati sabasajja kabaka kwa live obanga yasekeredde abantu bano ne muloza ngu he was very up about them bambi kino bachi mutendeka musayi kubanga giyakulira echo kusanyukira omuntu yenna in any way possible kubanga tebagala kulaga bantu nti gundi munyivu oba gundi muchamu kasoke mbalage ka video kano Smile out.